Enjala lero polisi ekede kunyoza bya kwerinde zambia kusharing hall ngano myoka wa center wa DP Buganda Betty Nambozi bakireke wa wadate kaseta wa miduka abanna kibina cha DP Buganda kumulama gwe bayise make DP great again wewerede sawe munga kifocho na chebulunguludwa abasirikale nabali mongoye zabule joka kasanga banyoze byo kwerinda ane ngude zimu teddwa ko upande obuzigala kusawa ngabili banachimina cha DP okuve mukono ne bitundu ebilala babadde batanse okuwera nga babadde bekunganyiza kukubo olw'okuba nti babadde n'omu akeziba kuyingira munda mu hall wabula polisi werabye nga biri biti netandika okubagobawo era nga alabiddwako nga batambula wamu n'okuwulirwa nga byekokola ssenkagalo w'ekibiina kyabwe okubaleetera polisi ate ng'olukuŋŋaana lwadde lugendereddwemu kutema empenda ez'okutereeza ekibiina kyabwe bonna ekibiina si kya muntu omu onoleba Nambozi avuddeyo ekibiina kiza obujja tukimanyi baba wa ssente batunda ekibiina mbide ne mmawu Nakatayi tekasaze kubo nga kansala wa Kampala Central Moses Katabu atuse wabula ngo na polisi nga kulembeddwa mu rapisi wa Kampala South Geoffrey Kahebwa bamuziyizize n'omulagiro okuddeyo gye yava kyagaanye era ekidiridde kumusitula ne bamukuba akabangali ya polisi bagali mu kanyolagano What is the Democratic Party members? Mumuleke katibu. Ono mumanori police. Aya police officer. You people mumuane. Because central the Bemberi ya mwe. Don't push me. Wadde bakyali awo ng'abavubuka ba UID okubadde Samson Kijambo ne ssaabawandiisi wa UID Charles Wasswa nabo nga batuuse nga bakwatiddwa wadde nga basoose kwezooba na poliisi era nga gye biggweredde nabo batwaliddwa ku poliisi ensambya. They have been beaten at the police station and I'm worried, you know. So this is the sanctuary. If you show me who is going to take care of them. Nambozi yetakiziddwa kutuuka ku sharing hall nga poliisi obutegedde nti ajja yemusaliddeyo ku ttooto ensambya era ng'ono abadde awerekeddwako mmeeya w'e Makindye mulya nnyama bonna bonna nga bakwatiddwa wakati mu kuweereza poliisi ebisongovu balwalwa ku poliisi ya Kira Road. Nambozi watuse kuchira roli asoze kulimira motoka ye kiviridde kwa abawagizi okwongera okwetoloola motoka oluvannyuma avuddemu n'ajja ekwatako okumala akaseera ng'oluvannyuma bamusigambodde okumuyingiza poliisi. Kamera ya munamulira obukedde Kasomoko Henry eminyeddwa wa poliisi. Ye Nambozi ajiddwa onatolewa mu bukuumi obw'amaanyi. Oluvannyuma Nambozi agenze mu maka ge e Mukono ne Road Mail ya Sirukwago ne batuuza olukuŋŋaana lw'abannamawulire ne bakukulumya ssenkagalo w'ekibiina kya DP Norbert Mao ne Fred Mukasambidde olw'okubalemesa olukiiko lwabwe. Bannyinaze Mao ne Mbidde balina ekigendererwa nga kya ttima okulaba ng'ekibiina kyaffe tekikola
nga tekikula, nga tekigenda maaso, nga kisaanawo, nga bayita mu kulemesa ebikolebwa. N'ettima lingi basazeewo ekibiina okukituga. Gw'amateeka tekifugwa bantu. Kuba singa kyali kifugwa bantu, singa kati kasolo gwe tukyali faringako. Obedi Lutale, David Sekayombya ne David Musikalyankolo bye bakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.